nze olunaku lumu natuuka ne ngamba nti lwaki bano abalanga namugamba nti nayima okubulango kati ng'obwaba abagenda abatwala abaana ebweru yongeramu nti tutwala abantu ebweru n'okuzza emirambo gyabwe. Nze nagamba Faruku abo abantu abali mu ziministry abeeyambaza obusuuti abo bafo. Ogamba otya nti omwana agenda nga government gwa regulating ng'ono amutwala naye tosobola kugoberera nfuna ye ate ng'omuggyako omusolo kati nsonga kye mutwala. Omwana agenda ogenda muggyako omusolo naye tosobola kugoberera nfuna ye ogenda kujja kuki. Yamugamba tulina abatutwala naye ng'ababatwala be bamutwala. Mulina abamutwala naye mwe mwamutwala. Mulina ababatwala mwe ababa regulating naye mwe mwamutwala babuuza mwe abamutwala. Bwe mwamukwata mwamuweereza ministry naye mutwala. Omuntu n'oddamu bw'otyo ng'oli omuntu w'afa omuwale yagenda azadde akola n'emirimu n'adda nga ali ati. Gwe n'ogamba nti tulina abatutwala. Ababatwala baamukuba ddagala kiri n'eryamukola liti. Tekyeganika. Kapale mwe mumugamba nti yaggwako. Nti takyalina kyagamba abantu komedi we takyanyuma. Kati bw'aba abaze kyeyongo omuwala ku ssimu bwe yabadde agamba nti oli abadde abala kyeyo. Ngali amusuubiza ne miliyoni 10 ze yamugamba. Ero obirabanga ebyomuwala bigatto singa ebyani ebya Kapale. Naye nga bwe birabika tebiri mazima. Tebiri mazima okuva kusaidia. Temuli Faruku. Kati bwe kituukanga Mabirizi yakabayisaamu amaaso oba yakwogera byayogera. They take advantage. Nti aha example yini. Okitegedde? Kati jangu. Yavuma Sekaana oba yaweebuula Sekaana. Okitegedde? Kati bamujjawo Sekaana amulimandinga. Bamuzza ono madrama yaliwo. Ya muzza ya mugamba terina bbeyi. Naye ojja kudda. Ate olaba oli. Bamuzza mu kkooti. Bamuzza mu kkooti. Erimu gwe yavuma. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Mbalamusiza. Wonna w'osinzira okubeera ng'otulaba yenze Sakoji Faruku. Ndi wano ne muzeeyi Ngobi. Ngobi artifacts. Tubeere nga tukumenyeramenyeramu. Otegeere ebintu ebigenda maaso. Ngobi. Ogamba otya muzeeyi? Ndi se ogamba otya se. By the way nga tetunagenda wala waliwo omukyala bamuyita Maggie ku Rose Former Gayaza. Alina franchise ya Rose Former Gayaza. Akwagala okukamala. Era ngambye w'oyitirawo. I never be your boy. It's a word big woman. Maggie, nkwagala nnyo. Rose Form. Abera Gayaza. Gayaza, ondoza ku mirembe stage yawe yanga we oba we chiri mirembe stage. Okay. Awaliwa awali. Maggie, mwagala nnyo. Kalina ya blue. Yeah. Maggie, nkwagala nnyo. We bali kuberako. Akwesunga. Kuberanga tulaba. Yes. We bali nnyo. We bali dala. Kati ngobi. Yes, sir. Sagala tumale budde kuba tulina ebintu bingi. Njagala tubijabule jabule. Yes, sir. Omuntu ategeere ekigenda mu ki. Mumas. All right. Yeah. Njagala tutandike ndowooza. Muzeeyi Kapale wamulabe. Muzeeyi Kapale yomumanyi. MC Kapale. MC Kapale. Mugamba aweddeko. Comedian. Aweddeko. Mumanyi. Mumanyi sebo. Ebyamuguddeko bitegedde? Wabitegedde? Nze Faruku njja kusinga kwekubirako omu ku basomesa bange mukulu Tamale. Yagamba nti tayagala nti ayinza obutagumiikiriza muwala we mugamba nti gwaleeta comedian. Nti bwabuza nti yomukaakola kinti yeebonga nti akwatirawo ennyondo. Kuba takakasa byazze leero bya ddala oba ali mu kwebonga. Okitegeera? So not like every comedian bwatyo bwali naye bw'otunira emboozi ya Kapale alabika alina omuzannyo gwe yabadde abala ndowooza omuwala n'alaba nga gujja mukostinga ye n'akireka. Kikyolaba Kapale abadde mu kamera ng'agamba akola meeting za mbaga ayita mu bantu be afuna akasente ng'awaze miliyoni nga meka ng'asatu. Ate ng'ekiteeganika nti si ye yekka eyali akoze ku mukolo abantu bangi bakola ne meeting zo babika n'okubika naye nga gwabise taliiyo. Abantu bangi bakoze meeting z'embaga. Embaga nezekyanga. Yeah. Okitegedde? Abantu bangi basolonzeza ssente nti omuntu wange yafiire ebweru. Naga mumpadde miliyoni nkaaga zino. Oli yafa. Yeah. Endabirira abaana. Okitegedde? So kati ekintu kya Kapale kyetooloolera awo. Nti okukunganya ssente oba okubala nti nze Kapale noonya mikwano gyange eginamperekerako mu kwanjula. Tasobola gibulwa. N'abamukyawa ababeerawo. Okitegedde? Kuba kuli. Lirisanyo. Sente zasobola zifuna. Naye kati bw'ozifuna ng'ate omuwala yagamba nti
omukolo bwe gugwa gwo badde obala genda bweru atenga bochi comparinga nembera Kapale za badde mtosobola techeganika Kapale mumu mugamba nti yagwako nti tachalina kya gamba bantu comedy weta chanyum kati bababa zeche yongo muwala kusimbo yabadde agamba nti oli abadde abala cheyi ngali amusubiza ne milioni 10 ze yamugamba eroki obirabanga ebyomuwala bigato singa ebyani ebya Kapale wakati omuwala ngoyo gwe Kapale ebanga lyomaze ngo muperelezanga nokwanjula yagala mwanjula aterero lwotegera nti anywenja galuze mu kamera lwogamba nti anywenja tewasobola muvu amululi ato muvu amukati nga yeye ekubye nti tati asoba bya mikorobyo because one gobala nti okunganya sente omuwala muweko milioni 10 osobola genda ebweru okitegere omuwala milioni 10 zinaso zibala mu ngatezimala okitegere asobola banga ali mu serious relationship no muntu nga gamba kati nga bwabala mu kuwayo relationship ye akole nawe comedy wo gosobola funa ebipapulo ogende ne visa na ulido lugambo mbu ya jifuna gokole katemba wo gende ye kijja mu costinga wa gwoli munna katembo tuke yebweru otandiko uwerezo ubaka kwanikati namulabi ayenda simanyi bampereze ebifananyi godentinga future ye okitegere kati omwala inzo banga ye yabaze na ulida ogera ne kubya saluni ayinzo ba saluni jalimu nga iye ayinzo ba saluni jalimu nga inu mugage ya jimu kolera kati nga bwapima mu katembao ne milioni zo muwe 10 techigatta ya tebi kubaka pala gamba nga tebiri wa tsura future omwana ono yebuza buza bagende bachale omwana yebuza buza bwera ne tata wo mwana navuma Kapale nga Kapale gamba mtu alile barua gwe Kapale bwayogera bwati gwe muli owulira kinga gwe omuntu kya bulijjo tata okuvuma omuko era ne bwaba tamwagala alina wamuyitira n'amugambi aye asobola muddira mu bbaluwa n'amugamba kino bwe kiti ne bwe kiti olinayo audio nga tata avuma agamba audio mbuzayika esimu ye bajibba amwe mwali mugamba nti tacha alina katemba wuyo ambalaze gwe biki byolaba naye nga bwe birabika tebiri mazima tebiri mazima okuva kusaidia temuli Faruku ebyadde temuli nze ndaba katemba temuli mazima kicha badabala mukuru kugenda bwe bankunganyize sente kubaka ti ayinzo baji abadde agenda taina ayo mulimu visit visa biki ebyo bwe biti agenda kutawa okitegede koye kati bwabala mu wano milioni ya 2 bwemba muyambye ne muweza milioni ya 4 nasumulo lanti agenze nonya byambalo obamanyi tumanyi baserebu bano mu kwepatika agenda mu kiyembe nabagamba abadde bulaya abatano na byambalo yes afuruma mount agenze nona byambalo nga isembe sina chindi nge 10 ya subi zono talimu wadde kubaza aliza kumala kusoloza ato genda mugamba chemu nakatemba bayino omumwa bwakubano gwengo muwala basenga bagambo wangu ojja kwetira akatale va kukisajja muvemu kuwa mwala mpulira agamba simanyi msajja mukulu simanyi ali yenkana ni tata we simanyi techeganika muto muto ani Kapale simanyi akaje che kiriye kya suna kya gamba nti bagala bamugamba yagala abakazi abakulu alinayo recording ayino muwala ali biro 14 biro 18 abakazi abakulu kitegeze 18 and above kati ye kya tamani bayinzo baba ali bamugamba bawala ba myaka 2 mugumu waliro ya kya bagendo lete no kusaidia bayisimane ba case nti fetu twamulaba no muwala wa myaka 2 mugumu Kapale binaza bikola oba kubanga mulinga baganti Kapale yabadde banakatemba bakole ebintu bingi Faruku at the expense of the local man bakole ebintu bingi however ebivayo biba bitono because abantu abasinga bagendo vayo nga ayise mukutisibwa tisibwa naga ayizulu ojukira omuwala oli owasema timba process by process after miaka 10 novayo after miaka 10 omanchi obo badoyita mwao naye finally nakola ki na kati abayimbi benyini ensasula yabwe eri abantu ababaweereza bameka gwe bawulidde oli amugamba erinnya lyozanyirako olimanyi linnya ddene ninga erinnya liyingidde mu nsawo yange so diru yayise n'okutwaliza awamu njagala tuveeyo owasa yes, tugende ku nsonga z'abakadama nalabye muganda wangono Kadama Gwebagyamu Ensigo nawulira awo
tibamuwa milioni bibiri mu nsambi. Bibiri mu nsambi. Uli dalero, nti ate, abamujjamu Ensigo, bana Uganda batano bakwatiddwa, ababiri bagenze, abasatu bagenze Kitalya, ababiri bagenze Kigo. Ebintu bya Kadama mono bidabote. Faruku kyoba omanya oba ekisookera ddala mu bintu bino. Ffe tugenda otegeera ebintu oba ebintu bigenda ovaayo ku mpewo nga byatambula dda oba byakolebwa dda ku baana. Nze olunaku lumu natuuka ne ngamba nti lwaki bano abalanga nomanyi ne namukwano gwange akola obulango. Akola obulango obwo. Namugamba nti naye mu bulango kati ng'obwaba abagenda abatwala abaana ebweru. Yongera munti tutwala abantu ebweru n'okuzza emirambo gyabwe. Bongeremu. Because otunulira namba nga bwe ekyamazima. Otunulira? Enamba nga bwe baba tutta abaana 9. Ekyamazima tugambe nti nga 25 bayinza obutadda. Si obutadda nti balemeddeyo baagala kwongera contract. Naye nga badda bagolole. Okitegeera. Naye nga kampani zino zonna nze nange ndi victim. Nina be nfiiriddwako. Yes. Mwebye. Nafirwa mulamu wange. Yes, mwebye. Ebintu bya Kadama. Yes. Ebya ddala. Yes, naye nga bw'ogenda ku kampani, obuzibu bwonna we buli, buli ku makampani gatwala abaana abo. Neffe kye twebuuza oba ekitali, ekitali kyangu ffe kolako, baani bannyinigo. Kye kibuuzo ekikulu. Nti baani bannyinigo. Kuba buli muzadde yenna ali eyo, bali relative w'omuntu eyali afudde. Ekintu kyayinza okugamba oba kyayinza okwanukula ekisooka. Nti batugamba nti bo bali registered ne ministry bamanyi babuze ministry bayambeko ku ebyo company owa company we yayogera okitegeed owa company we yayogera tu cases nyingi Faruku zolabye obanze zendabye zensobolo confirminga nti buli job we bakubira abantu abe simu obo babuza bagamba eyo office ya galawo banji be babuziza bwogenda kugundi ku ministry nga ministry damu nti abo bali muziri kampani ezaggalwa ojukira bisera ebaggalira ba middle east abo bani abo bwe bat abantu bangi balina ansa ngeddamu nti abo bali mu bali bebaggala abantu abo bebaggala tebali kampani ezo zebaggala baggala bantu babata oba baggala operations bwa baggala operations nga abantu bananyini kampani baliyo lwaki tembanonya why aren't they answerable Gori afiriddwa omuntu we bw'omwanukula nti oyo aba mutwala zezimu ku ziri zetwaggala kyekya abaggaza abaali bannyinizo baluwa okitegeera kati kyekiri kwono omwana ono simanyi Katonda bw'amubeereddewo naye Katonda amubeereddewo nnyo okubanga asobola otuuka ku mbeera eyo nti waliwo n'okuliyirirwa waliwo n'okukwata kwabo abaamutwala walaba bulungi owe ntivi bwe yakugamba nti ffe oyo ebyoyo mukubire ministry mukubire ekitongole ekitutwala okitegedde bano bwe bagenda babagamba abo bali muziri kampani ezaggalwa eyo ansa kijoba owadde munnansi however Faruku ekyokubiri tetulina kibuusa maaso nti human trafficking tevwangawo slavery tevwangawo ojukira aba Afrika kameru agundi etobe yafunire nyonyi banone abali babona abona wansi wa maato ku nyanja eyo banji bana aba bakola yobo bakola costa de bonna bakugamba oli agamba na kugula ngobi ani responsible ku mwana ono afuluma egwanga kitwagalo tegeza yandi badde company muzadde we government oyiri jagenda yandibadde government okusinga naye teri responsible at all Faruku olaba bulabi wano nti Rwanda bweberonda okimanyi nti n'abanyarwanda bano balonda abali eno nga ba native beri balonda America bweberonda abamerika abali wano tebalonda fe Uganda kikole gwanagamba ninga kisoboka fe okugoberera abantu baffe tekiriwo kuboreda abantu baffe okuva wano actually business. Tewali mpulira eri mu government nti Uganda ebagamba nti entebe efulumya abawala bina olunaku abaana bina abagenda okukola on average olunaku mba nfulumya abantu bameka mu ggwanga
Government tebamanyi. Abantu bano nze nyinza okwebuzabuza nti sibamanyi ne wankuba demba manyi. Na ye rije balaga. No, kifananyi kikyendaga. No musoro bagufuna. Government yagufuna. Anti chenkubulira che kino. Nti namba zino zotwala. Gwe towe kuba mu mutima nti na ije mbatwala. Bawulira batyo kubanga bannansi bange bafuluma abantu bina. Olunaku. Nga bagenze kuyiya mweyenje. Kuba bali ebweru eri bamanyi bano bye bagenda okukola. Mm. Fa abasigala wano fetu batetumanyi. Fetu bane misconception nti gye balaze abirungi nnyo bagenze funa mirimu. Okitegeera. Naye ababatwala bo bamanyi nti batwala basilevu. Oh. Naye tuwewa kifaananyi ki? Mm. Era investor afuna kifaananyi ki? Mm. Nti ensi gye nteekamu ssente abantu bagidduka kikulu ekyo. Kati ekyo kyonna kiri down to the government. Mm. Na butafaayo. Omuntu teyandibadde nga afi tetwandi kuba Faruku kati kyafuuka ku chadda ku namba nti namba yenkana kye yabafudde ne kati kikyeganika eyandibadde nsasage mu nsi endala ne abawala bataano bafudde batya iyo kampani nesoke imire emyaka ng'ebiri investigations ne zisoka zibaawo nekikwe unyisa nti ku nkumi n'enkumi z'abaana abafiiridde ebweru ono yasoso baka abasibwa. Nti batunde ate lwakuba yadda era nga n'amawulire gapise lwakuba tebamugyamu bbiri naye bulijjo wano abaana badda nga temusobola mubikkula wabula mulaba bulabi ku feesi feesi yakala eyoyo waffe nebiggwa nina omwana yampa story n'angamba bantwala mu ddwaliro omukazi n'agamba nti ndimu omusujja nga sigulina bwe nali sigulina omusawo n'angamba nti tulina okugema. Otyo. Guyinza obba mweguli, oyinza ogusiiga ab'ewaka. Ate eno teri mukamawe. Mukamawe. Eno teri ddagala lyaki? Ya COVID. Teri musujja. Eno teri ddagala lya malaria. Katulina okugema togusiiga ki? Abalala. N'agamba ne bamukuba empiso. Ne bakuyingiza eddwali. Yes. Ne bamukuba empiso. Ne bamuwa n'empekeza nnaku bbiri. Yangamba yamale naku mwenda nga teyebakangako. Nangamba nti munne namubuusa namugamba nti munna ayena abo abantu bwe bakuleeta aba bamanyi bafunye endogoyi. Kaba balina okukuba eddagala nga tokoowa. Kukola. Ng'obyo kakasa. Kyannaku nti omwana oyo yafa. Ya Rabbi. Kuba otuuka n'ogweddalu. Because okwebaka kwa Katonda. Bakuba eddagala. Yes. Obeere soba. Obeere soba. Kuba olina okwebaka mu essaawa nga bbiri. Hmm. Nene ezo essaawa ebbiri kwebaddirako ndowooza ku masimu. Naye yagamba bamugamba bamukuba lyaki? Kumugema malaria. Talwaza bantu awo. Naye oli mu nsi etali yo. Bakozesa bukozesa. Era mukama wo agamba. Yamala ennaku mwenda. Bwakutwala. Yazimbalira nti mwenda ng'okwebaka bwenti sikisobola. Munange n'angamba nti eryo ddagala. Nga bamwagala akole. Omuwala oyo yafa. Namala emyezi egi. Kampani yali awo ntinda. Nayo yaggalawo. Twamuziika kamuli yafa. Okitegedde? Kati ye yembeera. Bwe baba tebakubye eddagala kubeerawo ng'oliwo nga zombi. Oliawo olinga. Oli zolo. Naye roboti. Oli roboti obakolera. Shisha waliwo obakolera. Ebyo bye baba batwala mu malwaliro okukola kikubakebera bitundu. Kitundu ky'ekiramu. Paati ky'ennamu. Paati ky'ennungi. Era njagala nkuli nti 8 ku 10 abasingofa bafa kubajja mu bitundu. Because ife tuli bakozi. Twemanyi tukola. Ate omuntu agenze n'owangalayo omwaka. Ofa otya mugwa okubiri nti ofudde mirimu. Kati ono omuwarabu gwe bakwasizza omwana. Ye baba mumuguzizza. Yaguze. Nkugambye kye babagamba. Omuwarabu ye baba. Yeah, I bought you 2 million. Bana. Yeah, I bought you this amount. I bought you 500. Kati ndozo uwulira sente boze babagula. Ate n'oteekako n'embeera y'omwana otandika okukola ng'aliye yakola naye kampani esooka kufunako simanyi komishoni waayo naye nga baamutunda kati bano bonna bano be baakutte bali mu kutunda bo baafuna akaabo Katonda ye n'ayimira n'agamba awo n'omwana tajja fa kadde y'abalabisi ate guso omulimu gwa organize tosobola gumalaweka. Kati bano kuba bano olutwala eri kyegamenti nagamba mukwano gwange nti teekako nti tutwala abantu ebweru n'okuzza emirambo gyabwe kuba bano olutwala eri ngobe basi
basigaza mission yemu tubuzabuza tutya aba family company za wano zitwala abana ebweru oyagala zikole zitya company za wano zina kugalwa Faruku nzona village tosa kungamba nti abana ababagende ebweru baina bingi byebekoledde byebali tebasobola kukolera wano tweetaga compare tetujja kuba bukubi mtu twandibadde disadvantages okezi hiyo Faruku twandibadde tukube birungi bisinga ebibi tebisobola nabaddeyo nomwana abaddeyo nga wanaze nagulawo ploti era kugamba taddayo bwabaga runji lwaki taddayo nga yagulawo ne ploti ajiraba twandibadde Faruku nga tu exporting labor o ali profession nteekateeka ya wano wakati ate kyavuamu omuntu ogenda nti bagenda kola kati bagendera mu kitangaza bamubala oyo talina kino oyo tavaamu kino ate Faruku era tetukibuusa maaso emisango gyafuluma dda wano lwakuba abantu ababibagamba mubayita abalalu ICC yafulumya dda listi y'abantu beenoonya aba organize ezo yagifulumya dda era bangi bateekebwako sanctions yagifulumya dda ngobi omwana wabava wano bamutwala simanyi bamukebera simanyi talina sirimu simanyi kitegeeza nti kampani eveno ng'etegedde nti oyo gwe tubaleetera super ekibumba kiramu simanyi ensigo ziri oke mweke munaaba musazeewo twalamu ffe wetuli owoza eno nti eyo yafulumya emmotoka nemukuba nti eyo agenze mu ddwaliro mbu yatabuse omutwe omanyi baleeta ebiboozi ebiri close to your thinking ene omuntu asobola otabuka omutwe kubanga gyagenze wapya tamanyiddeeyo ndowooza ebirowoozo byeka alabika naye ng'eri bintu birala so ne kampani zino gwe buuza bameka abaleeta wano abafu baabwe ne babakkiriza obbambula kati ogenda mmala owakanya eki n'ebintu byandibadde nti omwana bw'agenda agobererwa famire ye mugoberera buli lunaku famire teziba manyi kampani erinayo kyekola omwana agenda nabula n'emyezi musanvu nga tebamuwuliza famire nga tebamuwuliza kukola kyoko kukola kyoko myezi musanvu tebamuwuliza ne basoka balowooza oba yafa baba bali awo naku bakasimu ne sente nazo tebaziraba ate ziro omuntu tebamuwuliza kati ate abo be babbye sente abo Faruku nolanga bulanzi nti njagala buli Kadama gwe babbye sente obe yatuukanga kampani eziyesezza tewalaba wano abaana bali ku gundi okwo nga bagamba oba kampani ki gye baali boogerako ebaleese nti bali bakakola emyezi etaano ne babasalako nti olwokuba baali babanja emyezi etaano emabega ne baba emyezi esatu ne babagoba ne babajjako gundi permit bali abalenzi balinga oba munaana ngomu ayogera nti bali kata nti tubadde twakakola emyezi etaano twajjeno emyezi mukaaga emabega twakakola emyezi etaano wadde tebatuwangako batuwadde emyezi esatu bwe twakomplaini nze batugyeko permit kakitegeeza eri mufungwa wakwatirwa okitegedde kati nga beekubira omulanga naye nga wali yagoberera ekyo ministry wali yagoberera ekyo nze nagamba Faruku abo abantu abali mu zi ministry abeeyambaza obusuuti abo bafu kuba otunuyira entegera y'omuntu ali mu suuti n'ogamba kati olugoye lumusinga ekitiibwa lumusinga n'okutegeera sorry to say naye ng'olaba anyumye nnyo singa amagezi ge ogamba otya nti omwana agenda nga gavumenti gwa regulati ng'ono amutwala naye tosobola kugoberera nfuna ye ate ng'omuggyako omusolo kati nsonga kyemutwala bw'oba togenda mutunda mu bitundu omwana agenda ogenda muggyako omusolo naye tosobola kugobera nfunaye ogenda kujja kuki kukana akatono kanajja nako ke banaamuwako ogenda okujjako nga kampani zino zibabbiramu eri ekowembu babajjako sente kuba gavumenti ebataxinga okitegeera notaxinga omuntu gw'otamazeeyo sente ze yamugamba tulina abatutwala naye nga ababatwala be bamutwala
mulina aba mutwala na ye mwe mwa mutwala mulina aba batwala mwe aba regulating ne mwe mwa mutwala babuza mwa aba mutwala bwe mwa mukwata mwa muereza ministry ne mutwala yagendera ku document ya ministry okisegera ne obwanagala lobo bwe bazzaamu ebibuuzo bwe bazzaamu aba questioninga credibility yabwe bwe bukulaga no webuza nti na hizi no company zabani omuntu wa wansafa omuntu no damu otyo ngoli omuntu wafa omwale yagenda azadde akola ne milimu nadanga aliati gwe no gamba nti tulina abatu twala aba batwala bamu kubaddagala kiri ne lya mukolaliti naye olina backing choddamu kati finally bafunye ebiki ebiyirikiti kwe basuule embwa ebintu bya abaana bebwe byetaga government yetaga bitumulamu edo ba ne yekenenya abantu be walaisinsi omuntu wa company obate ina capacity ku followinga call update za bintu bino ebivemu omuntu nakubuza ngo oli concerned no mugamba nti eyo yeri eyaggalwa yaggalwa ne banyini yo ne mubatta abamu twala be bowe bali enti beba yeri je twaggalawo wanongo omuntu okola omusango oba ensobi mu government gyolimu government ejja nekusasuza tebo wa bintu byo so kitegeeza abantu abasajja bali mukola kasente bana abama company bo bekolera sente ate balina backing mu babatwala kati yaba akimanyi ayitawo ayina gyakisuula bwe kigaana njagala tuveeyo eyo ensonga z'abaana abo zikyagenda mu maaso naye nga ebintu webitowe biri naye n'abalala basobola okujja mu mawulire bambi mujje mujje bano bafaruku babateekeyo babalaga ensi mubeeko nekyemuclaiminga nawulidde nti bannayuganda balistaka in Ukraine in Ukraine. Hey, Ukraine mani kintu kitabuse. Kitabuse. Baganda bafabali e Ukraine yao, abali e Russia, abali awo mu Asia. Ebintu bino bitambulira entalo zino weziri. Tubasabira. Tuli eno tubasabira. Ne si birungi. Na mukungu omuna agamba nti abo bagenda irigo. Bagenda irigo kakati tetuina ngereje tunza bajja. Nandi agadde. Yes, okusokera dala. Tusasira abali mu lutalo. Kuba mukuru Vladimir Putin ye yabadde alina okukola mu mic check. Yachekinze? Alabe mu America. America inacho ngamba, tochaina cho ngamba. My BRICS states kati zisinga UN, EU, bichi, G8, bichi, zibasinga kati amanyi. Kuba amanyi gali mu economy. Kati bwoba economically tokola. Osigala wakula butalo buno bufunayo mafuta wantu. Naye kati bwagwawo. Bwagwawo. Chovola basiria yalema. So kati Putin yabadde alina okukola muka mic check. Achakinga alabe. Mizindala giwawula. Alabo bajogera. That is one. Omungereza yagambye kinyonyeze tezidamo okulinnya mu Russia. Anti. Russia negamba namwe temukola ki. Kisinzira ky'omufiirizi. Omungereza yasiba Saddam emyaka 8. Libya. Gaddafi. Emyaka 8. Gaddafi najiyitamu. Ate omungereza ye mulina alabanga owange. Tekimulumi ne badda. Yagambye Russia. Ennyonyizo zonna ziri ku hold. Ziri ku hold Russia afirwaki. Ziyingira ku isiroba gati wiki. Anti Russia afirwaki. Ebyo ebintu byonna bagenda bikola nga ategedde nti kino kigenda. Bonna abo baba bamaze okwe briefinga baba bagenze Entebbe. Nabagamba gwe wano bayinza ojira bati naye ojja funira mu wano. Njja kuddiza wano gwe wano njja kuddiza wano. Anti nawe oba wabwe mbowa. Jukira ne bali balina investment eno. Kyokola kye nkukola bwe kityo. So tusasira abo abali muyita mweye embeera. Naye okudda ku nsonga eyo eya bannayuganda. Nze nandisinze kwagala kya Russia yo kye yayogedde. Okugumya kwa ambasada kwe yatuwadde nti ya ensi bannansi oba bannayuganda abali eri tebatya abatali bannansi ba Ukraine bo tebatya bajja kukola ki
kukumibwa. Atela nebomboza preference yangi. Nze nandi preference tu standing kucharasha tukuma. Okusinga kuchaba nono na abantu. Kuchaba na Uganda. Russia tukumira Ukraine. Kuchaba government okuchima ya abantu. Necha Russia okukumira bana Uganda. Russia tukumira ye. Duhachi. Kuzika kwa abina. Tuleke. Russia tukumira ye. Russia okukumira. Atena na abana abote bagala kudu. Aba COVID bada. Enyoke. Bekweke China batina. Ngagamba kasitate kantwala na isi da Uganda. Newe na nyoke. Enyoke. Rashe tukumi leo ngabu yatuwa assurance. Wano. Tebatawana no nyasente zigenda nona bana. Okuzika kwebi. Bina. Atoku nona abantu ebulaye. Abalamu. Bina. Abantu abalamu. Erao nebagana tugenda bachima. Omuntu tetuinzo muno nera kawumbi. Abali ya Ukraine tugenda bachima. Oulida diru wawo. Kawumbi. Kawumbi buli mundu. Chibali chikumi. Kawumbi chikumi. Kawumbi buli mundu. Yeah? Rashe tukume. Rashe tukume. Atela naba nabobofuna yogu okubile simu nga soro kwa nukula Faruku. Aja gamba tuli safe. Atada. Tebada? Tebada. Baba leke government ya nukude na burungi nyo wanatowache alisubi mga ate fetu bikola china ya nukude olio mwane ya ngamba ntinumbi ya bantu fetu ogira kuchokoze nzobo uli ya kuagala nyo gwerekero chikola ndekero chokira katusabe embera eberenga ebera tusabe no mrasha tukize chigambo chocho bakuma abakume nga putini ngai kuti ninga si wa mzanyo muganda wa. Si wa mzanyo na Italy yeka. Na America tamuti ya. Ne banne. America barubu. Bweba mfu barubu. Bweba namu yaka. Gotera ulira anti barubu enfu. Baga barubu eyo. Omala teka ko te yaka. Kati, America barubu yafira da ku mulimu da na eba cha muita barubu yaka kwa putin ngeri je yagame yaga temuyingira mu bintu bino temuyingira bali bali bana be mugana ngi nalabye mama wa segirinya deputy speaker mwade tano noa gund noa sewanyana noa familia ya sewanyana kitegeza kikino ekisoka chetubat obatsoke chechi bachisembayo ekisoka kale wabule mwezi oguta ejita tejichawere ebiri ogwo kwirite guwera abasajja abo bombi okufacinga impeachment segirinya negun ne segirinya nesewanya obuza ye miezi miezi ebiri baba tandike obago bamuchi impeachment yetu kobecho abagoberera bakirabo oba bakirowozaako abo bagamba bugambi baba sibira byemasaka ekyo nacho segirinya nesewanya na babuza ye miezi meka tejichawere ebiri jali ebiri oba impeachment yetandike impeachment babere liable to impeachment bagoba mu parliament ekyo kimu ekyo kubiri wiki eri okuleke nevuddeko na yeri twali mu bya iPod kufuna sente wiki before ene ya iPod twali mu bya babaka be Masaka be wakiso okugenda bakansala era bwe twadda ne gamba nti nabali abiri mu ababiri ababadde basigaddeyo bakoze eki bagenze kubolye ya diri nganti bagende sente yafuna za bonna maika ti ebyeyo mbu kati bagala nnyo namba ngeri fiziko erabikako si ya kurupapula echo chagwa now to the following week ne tugenda mu iPod sente za iPod yamala bawo ninga nti sigenda zibawa na tuzukusa nti wali yaka sente ke bibina akajja ezo na akola cheka aha fwe bwe twachi saka amatu na zibawa bwe yabakanga sigenda zibawa fwe baga na gamba Museveni wa Rugambo ya agala mwe museya amatu na maso mulabe waliwo zengendo gaba aha na chikola aha ne tutege eze zibatabudde ne bamawo bani bichi bichabu bye bayombaga ne bazifuna oli wa 3.7 aliwa nopo ono ba wa 1.3 ono bano ba 5 bano ba 5 bwe bat na malozi gaba kati wa malozi gaba
Jukira wali aba balibe na gamba bakansala bagamba temufude yo ku bantu bafe. Okitegede fe katugende tese no musajja yebo yabatu serina abagamba balese musomo kati nawo amaze ofulumeza iPod buli omwategede nti ze bano bamalo ofulumeza iPod akola atya ayita banu mama wasegede ne wase ne familia bali olaba bafunye sente ne bataba wako yadde mujje tujira tuba wako awo tewali kya mateeka oba tewali kiri constitution mu byakolebwa kusasira na yeki fana nchi cha sigo ya wadde yo mukono ya wadde yo yaba wadde omukono nti chi yem aine chisa sinza abasibye mateka mateka ge gabasibye na yabo laba bafunye sente ezo te baba wadde nako mukwate mujira mulabira abantu nabi wakiso wano to akabayamba te baba liko abategeza te baba liko baba sura munsasaga go kirabo tya kifana na kitya politics wabo badishi kebazanya nte babaliko kati mujira mufunayo kasente echo chisa kati munayo omanyi buli agenda mu office ezo omanyi bwavayo munayo bantu sibabi olaba bo batukirira go inago uliranga ayogera ku muzaina atagamba bwati nga mutuseko sajjali na maiti muna isi musajja nno mubi tewali yali agenzi wa Museveni navayo bwayogera nawo owulira ddala nga musajja wanjawu ate otira tyayo otirayo ki okitegedde ovayo omusajja akuwozeza bwatisa n'okutisa kababeera abo abakulu bennyini bwe bagenda mu lukuŋŋaana lwa iPod bagenda kuwulira kyabagamba tebagenda teesa naye Museveni mbwatisa bwayinza n'okubeera awo nga akuwadde gundi ne mutuula gwe tobalaba bamewo bwe bagenda akuwa enkofiira ye naale munoogisa nako naawe n'omuwe ya dipi n'agikwasa guno gwe yatuwa guno ogwa kono n'agikwasa guno bwati but when you go to Museveni you go to be addressed toyina byogenda mugamba va ku bano ba advisor toyina byogenda mugamba. So ogendo vamu office nga ogamba ngo yogera bilala sajja nawe sajja tegerekeka mama wasegenya yandi byogera asobola yo byogera yakabidde wali omuntu wakaba nakuwa katambala bamwadde akatambala ka milioni 5 ate ye mukadde sajja no sibabi bagambye tule tuve mu mawulire bagambye tulekere okwogera nabo bebasibisa abaana baffe bango bamawulire sajja atugamba abaana bagenda bata nze bantwala bantwala kiro ne mulaba nako tebalina tabu ekitege emboozi yeyo gye etambula buli amalo sinkana abantu abo kyomanya Faruku nti mission yesookera ddala oba ekigendererwa ekisooka ono aveeyo nga akakanya kyebakola so kati bavuddeyo bakakanya naye abalonzi baabwe tebirabira nti ababaka baabwe tebakyaweza mwezi gwa kubiri nga impeachment zitandika okunyooka oza sikabadi okubeera mweyo mweyo gundi eyo nga ne impeachment wetuuka gwolaba otya mwa bagoberere byo nze kati Faruku nina kyesongerako bwe mba nkikuwadde kiringa bwe gamba nti kati ng'ekifo wano we tuli nti oyo ani nti ye manager wa wano kati kiri eri ye okunnyonnyola ebikolebwa okitege naye nze nkugambye nti kye baba sibira byonna bye baba sibira nga tubitadde ebbali babuzaayo tebakyaweza myezi ebiri okukola ki okugobwa mu paalamenti kati omusomo gubeeri gwe kati bwe kituuka nga Mabirizi yakabayisaamu amaaso oba yakwogera byayogera they take advantage nti example yin okitegedde kati jangu yavuma sekaana oba yaweebuula sekaana okitegedde kati bamugyawo sekaana amulimandinga bamuza ono madrama yaliwo ya muza ya mugamba terina beyo naye ojja kudda ate olaba oli bamuza mukooti bamuza mukooti erimu gwe yavuma okitegere sekaana yamulimandingewa oba kita lya gyabadde bamuza production warrant emuleeta wano wa madrama ono amugamba ojja kudda
Ojja kusaba naye mujja kusaba mu koti ngabanga 10 na nyama. Ndi naye daye wasekana. Aha. Malize nsonga. Aha. Chiringa kutesa genda muteseze bweru wa koti. Kati kati Mabirizi ino kudaye wasekana kweyavola. Bamali amugambe kati balo yabe bakwano beba ino muko bile simu njagala ebya dala Farouk by the way on a serious note people like Segona people like Lukwago they talk to those judges they talk because on lawyer ekiroto kya lawyer yena kubera ki judge bugiraganya so Mabirizi yaoma ate yaoma naye asetinze example agenda kudda naba muzanya kale ate tewa kana wana bavanga gamba nechidala naye wagundi tewabera dala chewanira mweyo mbugwasi biza Mabirizi bano bali ku sample yawe bayino jikola ensiete gere nti koti chichi koti si stage Mabirizi afuse sample sipe aha si stage kati ya chitegede chitegede Mabirizi afuse sample aha sample ingira achitegere nti mu koti amampa ati n'amalala g'amawulire na biki bikola ki bikoma kuba yakola kala ivao ngatu yanabane mugamba wa ingo tu yana nga ye kwese no mubitoke n'agamba it's my right to sweat hey right you sweating ne ne ya ne nyamba muzajona na inge ekyali kimugoba ki ekyali kimugoba ki ekyali kisingole ta sweat eyo si right ye right. Ah, chali chimugoba, chali chisinga. Tuyanze ke. Kuregane next time, webale nyo ngobi, ngobi artifacts. Webale nyo. Tuwela bila ugendo no nebintu bi. Ewa, egayaza. Egayaza. Mchala wa mita magi. Magi, rose four. Saidi chao. Yanga, au, kumirembe stage yao, yanga. Sijimanye. Rose four, mwemifari salina. Okay. Ah. Njia hita o magi. Magi njia hita o. Uza nukuba ya gala kuwa kwa double bed. Hey. Nga sima nyi kirabo kyagala ku. Dawo bedi. Nyanza nyo magi. Webale nyo bale dawe bale kubera ko. Webale nyo mwena twagalo bagamba nti bino birowozo bya mukuru ngobi. Okitegeera. Naye tebimenyawo bibyo. Tebimenyawo. Ate tebifuula bibyo bikyamu. Because oyinzo leta obujulizi ngebibyo bitufu. Zine netonda. Yes. All right. Tebimenya obi byo byolina ngagwe byolowooza. So tweyanza nyo tweyanze kutukwatagane next time.